Nali nga nkyevuga, kati sikyevuga. Twali awo ku ssaawa ya Queen, waaliwo enkulungo kati baagijjeewo, nga wabeerawo emmotoka akalippagano. Bano basonseka emmotoka bano, nange ne ŋŋamba olumu nange nga kuvuga nga bano. Kakati mba nesonseka, kondakita n'aggyayo omutwe nagamba, "Maasaana, bino si byakwesooka." Kubanga olina ali ku nkulungo yasooka, gwe n'omulinda. Emitendera si byakwesooka, si byakwegwanyiza. Maasaana, kituufu bino si byakwesooka nga bw'ogambye, naye ate Kyagulanyi gw'ogezaako okuwalalira si ye yabyesooka, wabula bye byamwesooka. Era singa ofuna omukisa ogutuulako ne Kyagulanyi n'omubuuza nti naye wakikola otya okutuuka wano w'otuuse, wadde ng'okyalina awanene w'oluubirira okutuusa Bannayuganda mu nsi ensuubize, tasobola kukunnyonnyola awo waali yatuukawo atya, kubanga enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini eba nneetegefu okukulimira amakubo mw'egenda okukuyisa okununula ensi. Enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini ekulwanira entalo ennene n'entono. Enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini ekugayidinga oba kiyite okukuluŋŋamya. Enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini ekulaga abalabe bo ne b'obadde tolaba. Enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini ekuwewulira ebizito. Enkyukakyuka bw'emala okukwesooka, yo kennyini ekuwugulira ebizibu. Kaakati bw'ovaayo n'ogamba nti si byakwesooka, obanga agamba nti Kyagulanyi tasaanidde, era nga ky'ogamba si obanga agamba, oli mu kugamba nti Kyagulanyi tasaanidde, yeesooka byesooke. Naye waalisoose ne weebuuza, Kyagulanyi yavaawa? Era abaali batabyesoose nga mmwe mulowooza nti be basaanidde oba be bali awo mu pipeline, yabayitawa? Kubanga singa byali byakwesooka, Kyagulanyi teyalituuse wano waali, kubanga yali tasuubirwa. Naffe ffennyini abamukuutira endingidi olunaku olwaleero tetwamulowoozaako. Obeera ojja kwesanga nga twamunyooma, kubanga twali tulaba waliwo be bayita abateeketeeke, waliwo abaali mu pipeline nti Besigye bw'avaako Lukwago yajja, oba gundi bw'avaako gundi yajja. Naye waalisose ne weebuuza nti ebiba nga si byakwesooka, ono yayitawa? Era abaali babyesoose bali ludda wa? Enkyukakyuka tebagirondera mukulembeze, wabula yo kennyini ng'omuntu ye yeerondera omukulembeze. Waalisoose ne weebuuza enkyukakyuka lwaki yayita ku bano abaali basuubirwa, yo n'egenda mu ghetto n'esangayo omuvubuka yeesibidde enviiri ze, yeesikidde balansi z'empale, tayagala nazituusa mu kiwato, naye n'emusalako enviiri, n'emusika empale, n'emuzza mu kiwato. Olowooza lwaki enkyukakyuka yakola bw'etyo? Lwa nsonga nti abaali batunuuliddwa yabalaba nga tebasobola kununula Bannayuganda, oba yabalaba nga tebasobola gitembeeta bulungi, kubanga basambisa amagulu abiri. Oli bw'agenda ewa Museveni ekiro mu kkanzu oba mu gomasi n'aggyayo ssente, emisana n'ajja mu bantu n'abagamba nti agende. Bwe kibanga si byakwesooka, gw'olowooza lwaki enkyukakyuka ye erina gwe yeesooka eyali talowoozeddwako, abaali babyesooka n'ebasawuka? Yamala kubalaba nti mmwe abalowoozebwako emitima gyammwe minafu nnyo ku ssente. Gw'ate munnaye Katikkiro omulamba w'atuuka okuyimirira mu bantu abalema, mu bantu abaleeta gavumenti, olw'okuba ye bamuwaddeyo 4000. No myaka ano okyabanja gavumenti, bukya olutalo luggwa tugenda myaka ano okyabanja gavumenti, obanja ki? Mugende mukole. Enkyukakyuka yali teyinza kwesiga, kubanga naye mu pipeline ate ojja kwesanga walimu, kuba wali ova emmenga awo wali oyagala kujja ku ballot paper mwongere owugulaza abantu. Naye enkyukakyuka yakusengejja nga torepresentinga yo, wadde ng'oyambadde eddiba lyayo, naye oyagala okukozesa eddiba lyayo okutuukiriza ebirooto byo. Kyova olaba enkyukakyuka yo yeegendera mu ghetto n'etunuulira omuvubuka ayinamu omulimu gwe gwakusanyusa, ntali bubi, akubirwa enduulu, naye enkyukakyuka n'emuleetera ekirowoozo n'akipiikingirawo. Enkyukakyuka ng'ebikyamu byemulaga. Apayinga attention ne yeeyongerera ddala okubiraba enkyukakyuka, ebikyamu byemuwuliza nga biggulira ddala amatu ne yeeyongera okubiwulira. Enkyukakyuka n'emwambala n'emugamba nti gwe gwe nnonze, jangu onunule Bannayuganda. Kituufu si byakwesooka, naye waalisose ne weebuuza lwaki ate alowoozebwako yaliwo, mwenna abaali balowoozebwako yabayita wakati. Kituufu si byakwesooka, naye oleese ekivumo kivume His Excellence Bobi Wine, naye ng'ekituufu kivuma mmwe abaagala okubyesooka era abalowooza nti abalala tebagwanidde. Tewali abeera waali oba tewali atuuka mu kifo kyalimu ng'avudde buvi eri ttaboyo okugjako mmwe abantu nga mmwe. Naye omuntu nga Kyagulanyi yali tasuubirwa okutuuka waatuuse. Waliwo ensonga lwaki enkyukakyuka gwe yatuusaawo teyeesooka byesooka. Omanyi Mayega, ennaku zino ofuuse nga ate blogger wa Museveni, okuutira Museveni endingidi wano ne wano. Kati bantu batono nnyo abayinza okwebuuza kikyabadde ategeeza ekyo ekya round about tyali ku round about, yalina okusooka okugenda naawe oluvannyuma olyoka ojje. Kati mbuuza, tuli mu lugendo, tuli mu kkubo tuti, Tuva ku ssaawa ya Queen wano, tujja ku round about y'Ekibuye. Lino lyambuka Makindye, lino lidda Ntebe, lino lidda Kabuusu. Mbuulira nze akyali eno mu lugendo, nnyinza ntya okuyitawo ŋŋende nkwate ku ly'Emakindye oba nkwate eridda Kabuusu nga sinnatuuka ku round about? Emmotoka ebuuka, emmotoka ebuuka. Kitegeeza buli ali ku round about abeera asobola okugenda, kubanga tosobola kuva buvi eri mu kkubo ge nti aa, bano abali ku round about be balina okusooka, ate mba ŋŋenda kubuuka babuuke. Era bw'ondaba mu layini nti nange nnina okugenda, kitegeeza nange ndi ku round about. Mu kyo nno omukulu kyabadde ategeeza mbu bano ba mutabani ba Museveni be balina okuddako okufuga, mbu si Kyagulanyi y'alina okuddako okufuga. Bwana Mayiga, bwana Mayiga, n'abaana ba Mubutu baaliko ku round about, n'abaana ba Gaddafi baaliko ku round about. Bantu bangi ababadde ku round about. Gwe bw'oba olowooza nti bamuhoozi be bali ku round about, lindirira, lindirira bulindirizi kaseera kokka omanye nti walabanga bisiikirize ku round about. Omuntu ono eyabayita mu nkwawa ne bali agenda bayita mu nkwawa asobole okununula Bannayuganda, kubanga teyeereeta, kubanga teyeetuma, wabula aliko amaanyi ag'enjawulo ag'empewo z'enkyukakyuka agamujja gye yali ajja ayite ku mmwe ne gamuleeta awo waali. Manya gajja kumuvuga paka mu kununuka. Kati gwe beera awo ogere engereza eza sandu, gwe beera awo ogere engereza eza wakayima, era si byakwesooka, si byaki, si byakwesooka, naye olyekanga tubirina tubikutte mu ngalo. Gwe teekawo ameka abiri. Wabula nkwebaza nti weebale kukuutira Museveni ndingidi. Endingidi ya Museveni ogikuuse. Omwana w'omusajja omwesibyeko, omwana w'omusajja omufuukidde akayinja mu ngatto, naye togenda kusobola kukozesa position eyo okusaanyawo Kyagulanyi, kubanga twakulabuukirira dda ne tumanya nti oyambadde eddiba ly'obwakatikkiro, naye olwaniramu entalo ze ez'ebyobufuzi ez'obuntu. Ne bw'onaayogerera mu ngero, Mayiga, tukulaba, ate era tukugamba Kyagulanyi.